Yes, school PROJOURN media bo aba ghetto kids chadachi oluvanyuma lokutuka ku finals ezempaka za Britain Got Talent chadachi beganye omukulu jeno yoweri ati wabura Museveni kunsonga ezigambibwa okuba nti mu interview emu ati ye omukulu Eddie Kenzo yavayo nakakasa nga ye ati nga yambidwa ko jeno Museveni ne government ye bwebatadde etafali eddene nnyo okuzimba communities oba okuteekawo embeera y'abaana bano abavaamu kino ekibinja ekya ghetto kids omukulu ono yabadde akakasa ensonga zino bwe yabadde ku Galaxy TV ng'agezaako okunnyonnyola nga y'omu ne gavumenti abazimbye abaana bano otuuka wenyini uwe batu se na yate abantu banji bavuddeyo ne bagamba nti Kenzo ne government ye baleme kwesiba kubaana bano olw'okuba balina achievement ze batuseeko ne bagamba nti ate kyaddaaki anyone besides nti omuntu yenna ng'oggyeeko dauda ye musomesa waabwe nti avaayo n'atandika okclaiminga ba ghetto kids ng'agezaako okusiikinga attention olw'okuba nga bayiseemu ekikolo ekyo bakikola mu bukyamu ne bagamba nti dauda ono ya building ze brand ey'abaana abaana okusobola okusukkuluma platforms zonna ez'enjawulo anti ndowooza owulira ne bagamba nti mu biseera omukulu ono dauda by'investinze mu ghetto kids batono nnyo abayinza okikola abamu oba wabivaamu dda lwakuba nti omukulu ono dauda si musajja wa kwesoma ate si musajja wa butaala era ne bagamba nti ne wafuna ekibinja eky'enjawulo nagamba nti yasooka n'ekibinja ekyaba Patricia ababaana ne bakula kituufu bakyali mu ghetto kids ne bo baakula literally n'abaggyako omukono n'akwata bano abaana abato naye ndowooza olaba nababakutteko balina we batuuse so ne bagamba nti omuntu yenna naddala Kenzo kw'otadde ne tibwabulwa ebyokuvaayo ne bakilaiminga nti babuildinze abaana bano batuusa we bali ebyo byonna biri false PROJOURN media.